My good friend, my good follower. Thank you for following, thank you for liking, thank you for commenting, thank you for recommending the channel. Ngambe ntino thank you for disliking. Bambi abamu tebamanya kumanya nti banyiga dislike, but nayo bagiteekako kuginyiga, so it is okay. Oli otya mukwano gwange? Njagala okubuuzaako, njagala okwagaliza obulamu obulungi. Omwaka gugwako walina ebirooto ebisinga byonna bikoseddwa, bigotaanyiziddwa COVID-19, but it's not the end. Tujja kusigala nga abapambanyi nga tukikwasaganya nga tukisindiikiriza tukikube paka last nga Mukama yatukulembedde, nga Mukama yatubedde. Yesterday twagambye nti omuntu asobola okubeera single and happy. I repeat, can we repeat it? Omuntu asobola okubeera single and happy. However, I am not preaching single life. Omuntu asalewo obulamu bwe ng'agamba nti agenda beera single. George Segawa oli US. Kino okitegeererwa kinkyogera. I am not preaching obulamu obw'okubeera single paka last. No, and get me right, my good follower. Bwe ngamba ku bulamu bwa single nti embeera ejja waliwo abamu omaze okusoma wakatandika okukola oli olina byagala okusooka okutuukako olyoka osetolinge bwe bituuka mu marriage oba mu relationships nobeera n'obulamu obwo bwa single for some good time. Tugamba nti obulamu buno ng'okyabubaddemu osobola okubeeramu ng'oli musanyufu. Sigamba nti ogenda kubeera single paka lw'olifa. No. Nagambye nti sooka okikkirize nti kati oli single, naye ate banga okikkiriza togenda kubeera single paka last. Kakati tobeera mu kubeera ng'omuntu bw'abeera mu nnyanja. Omuntu abeera mu nnyanja bulamu bwe bwonna kubanga atambula n'agimalako. Kakati kyetukkiriza nti ne buno obulamu obutambula ne butuuka ekiseera ne buggwawo. Naye bw'obanga oli mu dinaayo, oli mu kugaana, oli mu butakkiriza, obulamu bujja kunyiga nnyo nnyini ddala. Twagambye nti bwe tutunulira mu nsonga ez'ebyobulamu osobola okubeera single and happy. Twagambye nti abantu abagetinga married batera okweyongerako kilo nga 5-6. Kakati gwe kyo tolina mukisa, tolina challenge y'ekyo kubanga ogenda kusigala ng'oli ku kafiga 8. Waliwo yangambye nti Bobby Kyagulanyi ali 8. Ya wayogedde bameka compared kuba kumye figa n'abayongeddeko bameka wayogedde omu. I'm waiting for another one and another one and another one, at least 10. So ekyo twakirabye nti okumuntu yebaka n'awummula ddala oli ali single yebaka nti olaba Mrs. muba mwakebaka vashinazo kana tafuna budde bu abali akebaka nange ng'ate njagala kumbika. So tukkiriza nti life eyo eyina engeri gy'esoomoozamu. Kakati leero katutunulire ku bintu by'oyinza okukola ate obulamu bwa single nabwo ne bukunyumira. Ekisooka kkiriza okutandikako ku bintu ebipya. Bwe ngamba okutandikako ku bintu ebipya, bw'obeera married, bw'obeera mu relationship, kakati mu benjogera abantu bika bya njawulo. Waliwo omuntu nga talozanga ku bulamu bwa marriage oba bulamu bwa kubeera n'omuntu ng'otakirozangako. Kati ate gwe kino kyenjogera kiyinza obutakwatako nnyo. Nekyenjogerako kino kikola ku muntu abadde mu relationship and then maybe ebintu byagenda bubi, kakati oli single. Bwetugambira nti gezaako kukola ku bintu ebipya. Naye ebintu ebipya sigamba kukola bintu byakweyonoonesa. Funa ku bintu ebipya. Oyinza banga maybe wali oyagala omupiira naye olwokuba wagenda mu bufumbo mu relationship somehow wakifiisa ate nga kyali kintu kyo. Be happy ng'okola ebintu ebikuleetera okubeera omusanyufu ebitali byakweyonoonesa. Abamu bafunye mujje mugendere abantu abayingidde Rotary Club. Matches oyinza okusangayo couples. Naye mulimu abasajja nga bakuze, musajja yafiirwa omukazi retired like retirinze, ojasanga omukyala bambi namwandu. Kakati abantu abo bayingira nnyo Rotary Clubs zino. Lwaki zibayamba bakuma meetings zino ne projects ez'enjawulo zibabakolako zibafuula busy. Oyinza olowooza mbu oli mu myaka mito egitagenda mu Rotary Club. I'm just giving an example. Clubs nnyingi nnyo ez'oku bitundu ez'okumasinzizo gy'osinziza nga zikuyambako okufuula busy. Nina omukyala gwendaba atera nnyo okulabikira mu grade B Entebbe eddwaliro. Omukyala ono arunning a project
atwalira abagirwadde mu ddwaliro lya grade B bwobanga libaddeko mu grade B I think kino sipya gyoli omukyala Setimba mukyala erinnya ndirabidde ate mwami we yali pilot naye omukyala asavinga porridge mu ddwaliro eryo I think oba almost every day n'abasavinga n'agenda nga basavinga n'amala n'acollecting ebintu bye dishes n'azitwala n'azooza olwokuba ali mu myaka ekyo kimufuula ng'ali bize nga agasa abantu abalala kimuleetera emikwano kimuleetera okugabana ku bulamu bw'abantu abalala katagenda kukosebwa nnyo mbeera eno kubanga gwakabanga kakeera mu ddwaliro she will be thinking about her friends mu ddwaliro she will be praying about them agenda bameditatinga ku bikolwa by'ekisa bye yakoze olaba bw'alina obulamu obulala kakati njagala okutegeeza kino nti bwogezaako ku bintu ebipya waliwo ebintu ebipya kangeza ekintu ekirala abantu abamu bayiga okukola ebintu ebirala oli yayiga okuluka ebintu oli yayiga okuzannya nga takimanyi nti alina n'ekitone ky'okuzannya katembo oba what naye ng'ekyo ekintu kizze ku lwakwesomooza nga atandise buno obulamu obwa singo abamu bayiga okukuba instruments yayiga okukuba gita yayiga okukuba piano oba keyboard naye ng'ekyo yakiyiga olw'embeera eno abantu abo ebiseera ebisinga bwe bayitaba mu bulamu obwo babukozesa mu ngeri ennungi ebagattako ne batafokasinga okwekubagiza okubeera mu nnyiike kubanga akkiriza nti kino weekiri ate agenda kibeeramu paka last kati anoonya ebintu ebirala ebiyinza okumugattako nga bimuyamba omuwugula ku kino okubeera nga kimulumya nga kimuleetera okulowooza okubi so ekyo ekintu kitunuulire nti okyetaaga bwolowooza mbono n'obeera single after a breakup oba your marriage oba relationship nolowooza nti onaasigala ng'okola ebintu mu ngeri y'emu ebimu kiyinza okuba nga tekijja kusoboka biyinza okuba nga bikuleetera kukosebwa naye ogitekenga nga challenge nti let me try out something different oyinza nga tewali musomi wa bitabo nogamba no kati ngenda kutekinga challenge en at least mu period eno njala njiko okusoma ebitabo bino bigenda kuyamba ogenda kukanga ng'olina byewezuddeko olina byozudde ku bakazi kubanga oli musajja olina byogedde okuyiga ku basajja kubanga oli mukazi olina byogedde okuyiga ku baana byogedde okuyiga ku investment ebintu ebyo n'obiyigira mu kiseera ekyo tugambye nti kkiriza obeeko ekintu ekipya ky'oyiga kkiriza obeeko ekintu ekipya ky'oyiga ekintu ekirala ky'oteekeddwa okutunuulira mind about friends abakwetoolodde kakati beera selective mu mikwano gyo era kugamba nti mu kino kakasa nti oba n'emikwano kubanga bw'onoobeera nga we-isolating nga bw'onooba nga weeyawula obeera bw'omu kigenda kwongera kukosa naye funa emikwano however ng'ofaayo nnyo ku mikwano gy'ofuna tomala gakombooza buli omu atakugattako ogenda kufuna emikwano kuba togenderedde egigenda okujajinga ogenda kufuna emikwano emikwano gya nakoowa kakati bw'obeera ng'oli mwana wa buwala oli mukyala ng'okkiriza nti obulamu bwa singo togenda bubeeramu pakapaka ate n'obeera mu bakazi bannakoowa tetweguya abasajja bonna mbwa abasajja kakati ogenda kwongera kuyiga ku kyawo bukyayi nga tebikugattako wakiri kakasa nti osisinkana abantu ab'ekyokulabirako nga balina kye bakuzimbako emikwano egyo bwe gityo gigenda kukola nnyo amakulu mu bulamu bwo ng'ogyetoolozza obulamu bwo nkugambye nti emikwano ogyetaaga nnyo ne kakasa nti obeera selective mu mikwano tokombooza buli kakikya wa mikwano abamu bagenda kukusindiikiriza nga bakwongerayo bakugubya bakwonoona ogenda kubeera mu mikwano egikugamba nti kakati ffe twasalawo okunywa njaga twasalawo okubimalira mu sigala abamu batandika n'okukola ogw'amalaaya nga tagenderedde but because abantu abakwetoolodde ekyo kibakusindiikirizaamu oli agamba nze nasalawo okukola ssente abasajja bw'aba talina ssente tandaba kola newekanga ng'oyongera kwerumya bw'oba teweegendereza ebintu ebyo oyinza banga okyali mu early 20s oli mu late 20s oli mu early 30s ng'olowooza ng'ogenda kusalawo okukula bukuzi bw'oba togenderedde nga kusengejja mikwano gyo ogenda kutuuka mu 40s nga byebintu ebikuhontinga ng'abantu tebakyakuwa kitiibwa lwaki weeyonoonyesa naye nga weeyonoonyesa lwaki olw'emikwano egyali gikwetoolodde osobola okubeera singo ng'oli happy one ng'osazeewo okuyiga ebintu ebipya osazeewo okugeza ku bintu ebipya osobola okubeera happy ng'oli singo ng'osazeewo okubeera nga weetooloolwa emikwano egigenda okuba nga gikugattako omuntu asobola okubeera happy ng'ali singo naye ateekeddwa okubaako ebintu by'amanya nti bwe nkola kino kigenda kuba nga kinyambako ekirala
okumanya obulamu bwa single buno nabwo osobola okubunyumira mu ngeri emu oba endala. Bw'obeera single kkiriza o exercising oba practicing eddembe eryokuba nga osobola okukola ebintu ebibyo nga ggwe. Luli wakolanga ekintu buli kintu kyokola ng'agabeza ekyo nkigaana ekintu tojja kikola buli omuntu gw'olina yali wano. Kakati bw'obanga weegendereza ogenda kubeera mu bulamu obubwo ng'osobola okukozesa obudde bwo. Olumu waliwo bannaffe be twagala bayinza okutukugira ku bintu bye twagala okukola ku budde engeri gye twagala obukozesaamu, naye olumu nga kiringa ekitunyigiriza. Ate si buli kintu omuntu kyakugaana nti kibeera kibi. Ojjukira nti wabeera ne bbaawo oba wabeera ne mukyalawo naye nga si buli kye wamugaana nti kyali kibi. Kiraba nga kyali kibi ku ggwe nga tekisi kibi ku ye. Aye naawe njagala ojjukire nti alina ebintu byakugaananga. Honestly speaking nga tebyali bibi. Yagambanga nti obeera mu bwenzi naye ng'obeera mu projects zo, obeera mu office kino nakyo nakikutwala, oyagala kukola report, oyagala work plan ziringa work plan. Kakati ng'olowooza nti alowooza nti obeera mu bwenzi. Now you see that you have time. Kati beera productive mu time eno gy'olina gikozese. Osobola okugikozesa obulungi mu yo ogenda kuyiga osobola okusalawo okozesa omukisa ogw'okusalawo ebintu byo nga ggwe. Financially walina omuntu nga mu bintu bya ssente engeri gy'akwasaganyamu ebintu bya ssente tagali nga kikuluma, ayonona ssente, muntu ali extravaganti oba ali mini, akasente konna kokoze konna ayagala akasikambule. Kati ofunye omukisa ogukozesa ssente mu ngeri eyiyo gy'okkiririzaamu, si engeri ey'okweyonoonesa still, but engeri y'okukulaakulanya ekutwala mu maaso. Eriyo abantu nga bw'abeera ne munne adduka mu kukulaakulana. Eriyo omulala nga bw'asisinkana munne amusikambula busikambuzi. Kitera okubeera olumu ku bakyala kubanga abaami sometimes in one way or the other balina engeri bayinza okukutuulira, alaba atayagala odduka ennyo. Kakati bw'ofuna omukisa okubeera wekka ekino kyoyinza kipracticinga, si kukwonoona nti oleme kubeera muntu awulira omusajja oba awulira omwami wo singa oba ozzeemu okuyingira obufumbo, but still kikuyamba okubaako ebintu by'osobola okukola nga ggwe. Kakati obulamu bwa single life nabwe bukugasa. Eriyo emikwano gyo gy'okkiriza nti wallahi ya Mungu gyali gikugasa luli nga oli ogyetaaga, but because he was not comfortable, because she was not comfortable with them, you had to let them go. Now that you're single, you can still have those friends. Okkiriza nti baali bakugattako, oli wabangawo insecurity nga oli atali safe, alowooza bagenda kutwala, bagenda kuyigiriza ebintu, bagenda kuwugula and all that, naye ebyo tebyaliwo. Kati olina omukisa okukola ebintu ebyo. Olina omukisa okusinkana mikwano gyegyo. Olina omukisa okukola ebintu byewalinga tosobola kukola. However, njala tukigenderere nti ebintu bino tobikola lwa bubi. Ebintu bino obikola lwa bulungi, era ebintu byetwogerako obikola kubanga birungi. Naye wankuba luli walinga olina omuntu olinga biyinza obutasoboka era naawe okikkiriza. Waliwo n'ebyojja okuba nga okola ng'oddamu okubeera mu relationship ng'olina obbifiisa, ng'okimanyi nti munno tali comfortable nabyo. Kakati ng'okyalina omukisa ogubikola osobola okuba nga obikola. Nkiddamu omuntu asobola okubeera single naye ng'ali happy. Njala tusooke tufune testimony ya munnaffe ono, kubanga abantu abamu babadde mu marriages ne babeera mu bufumo, ne babeera mu relationships nga tagali. Siwagira muntu kwawukana, and I am telling you when tuka ku bantu abali legally married, abali officially married, like siwagira muntu kwawukana. Sichiwagira kyokka tesinza kwambala ngatto zange zintuuke manye like what happened. Naye naddala ku bano bannaffe muli mu buvumbu bwa kawundo kakubya eddirisa wasalira buseerezi n'ogwa mu maka ge n'obeera kati myaka 10 myaka 5. Eriyo ebintu bye tubeeramu nga tubisikambula nga tulowooza nti bwe tunaava eyo tetugenda kuddamu kubala mulamu, nga tulowooza nti bali bannaffe be balina otutegeerera, be balina okutulaga ekkubo, be balina otukolera mu buli kimu. Naye ate ku nkomerero ne byongera kutunnyeka n'obeera mu situationship ng'okiyita relationship ne kikunyiga. People can be happy nga tebali mu relationship. People can be happy nga tebali mu marriage. However, nkiddamu nti si bwe bulamu bwe nkwagaliza okubeeramu paka kubanga ku nkomero olina by'omisinga ku muntu oli byewetaaga. But in the meantime ng'okyali mu healing process, ng'okyali mu kwetunulamu, bino bigenda kuyamba okwetereeza. Njala tusooke tuwulire omukyalo ono. Namwagadde kubanga yabadde concerned about our yesterday's program
and she came in to give her side of the story about the same issue. Eyokubeera happy and like single and happy. Mwamisozi gyebaleko weebale kutuweereza amanya simanyi oba neesigaliza. Mwamisozi okuva lwe natandika okuwuliriza shows zo n'okulaba live, Mwamisozi nkubuulira obulamu bwange bwakyuka n'ebirowoozo byange byakyukira ddala. Mr. Sozi, Mwamisozi nze mbeera single era nsanyukira ddala okubeera single mu bulamu bwange kubanga sikyali n'ebintawaanya. Naye we nali nga mu relationship ne taata w'abaana bange, Mwamisozi nali ntawanyizibwa buli lunaku ng'obwongo bubeera bunuma. Omusajja yali anyumya omutima. Omusajja namusanga mwavu, ne tugumira mu bwavu emyaka egyasooka 5 nga tuli bulungi. Omwami wange n'addayo ku ssomero n'aŋŋamba omukyala wange kanzireyo osome, we naamala tomanya Katonda ayinza atugulirawo ekkubo ne tubeera bulungi. Nange ne mugamba kale ddayo osome, nze n'ensigala waka nga ndi mu kulima Mwamisozi n'abaana nga mbonaabona, era nga mwami wange tansindikirako yadde akasente ak'obuyambi lwakubeera nange nali manyi ali mu ssomero asoma takola. Mwamisozi n'eŋŋuma. Omwami wange n'amala okusoma bulungi n'akomawo n'atandika okukola. We yatandika okukola yakola emyaka 2, awo n'atandika okuneebaza n'abakazi. After 2 years n'anfunirayo omujja wange, n'akomawo ne yeenenya n'aŋŋamba mbuno teyeegendereza, mbuno baali b'emikwano, omuwala n'afuna olubuto. Ne mugamba kale she fine, tubeerewo fembi. Ne tubeerawo. Mwamisozi waayitawo era omwaka omulala gumu, era omwami wange n'addamu n'afuna omukyala omulala ow'okusatu. Mwamisozi nawulira obusungu n'entabuka n'eŋŋamba kati awo sikyasobola. Wabanga asazeewo kunsasula mu bino, nze kanzireyo ewaffe. Mwamisozi n'enkwata ekkubo n'eŋŋenda ewaka n'ennyonnyola abazadde bange. Taata n'aŋŋamba sigezaako okuddayo. Nange n'empuliriza daddi wange n'embeerawo. N'entandika obulamu bwange obwa singo bulungi. Naye ate nga nabeerako ewaka omwaka gumu nga nakavaayo ng'anyambako abazadde bange emirimu ewaka, kwotaddeko n'okugenda mu nnimiro nga weebyo. Naye ate nga nkolako ka bizinesi kange katono akayinza okunsobozesa okubeerawo. Mwamisozi siri Muganda, simanyi nnyo Luganda, naye era njagezako, nsuubira tujja kwasaganya bulungi. Mwamisozi kati omwaka ogwokubiri n'entandika okulowooza n'endowooza kati we naabeera wawano nja kweyamba ntya. N'eŋŋamba daddi wange, daddi kaŋŋende nkole. Daddi n'aŋŋamba genda oyiye. N'eŋŋenda. Mwamisozi kakati we njogerera nze namala okuzimbira abazadde bange enju yaggwa bulungi buli kimu, obulamu bwange buterevu, nina akasente kange sirina kintawaanya, nsula bulungi buli kimu kyentuuseko mu budde. Mwamisozi bingi nnyo byakwogera, naye kandekereku awo n'olulala lunaku neyanziza. You see, you hear. Kisoboka. Osobola n'okisalawo n'ogamba nti ngenda kusooka neesonyiwamu ebintu bino eby'omukwano for 2 years, for 3 years, for 5 years, okusinziira ku mbeera nga bweri. Kubanga ebiseera ebisinga tuwekiza tukiraba nti oyinza okulowooza nti solution egenda kubeera kuva mu relationship ndala ng'oyongedde ku byonna bwonoonye.
bw'obeera ng'oli mulamu bwa singo fuba okulaba nga okozesa ekiseera ekyo okwongera okwetegeera, okwongera okwefaako okugenda bwe wabeera nga mu relationship ng'oli selfless for the other party. Tosobola na kukola kaviiriko, tosobola na kukola ku bwala bwo, tokyasobola na kugendako mu saluuni kubanga munnange wali wafiiririra omuntu ng'olinga Yesu we. Kakati olina omukisa ogukola ebyo, oli musajja n'otuuka okubanga omukazi akusikambula akunywa yagejja gw'okogga bukozi lwaki? Because you're almost spending everything on her. Now that you're single, you can spend on yourself, but wisely. Ezensonga zeetaaga okutunulira. Abantu abamu, I was talking to a friend ali bweru ng'agamba nti relationship ebadde musikambudde ne yali agenda mu gym nga takyagenda. And yali akyagala, yali akyetaaga, kyali kimugattako. Naye olaba relationship olumu bwe ziyinza otusikambula. Other people have had dreams. Ebirooto ebirungi, ebirubirwa ebirungi, that goals nga zinungi ate nga ziri achievable. But because of the relationship, somehow, somewhere, naava ku mulamwa. Kakati bw'oba single, kozesa obudde obwo obeeko ebintu by'otuukako. Oli tumulabe nti yazimbira n'abazadde b'ennyumba. Osanga yali tayinza kituukako ng'alina oli ng'amusika amunyonyonta. So, we need to look into this. Osobola n'ogamba nti kakati ngenda kubeera nga gym. Bwe tugamba gym, mulimu okusisinkana abantu abapya, mulimu okufuna emikwano emipya mu gym. Kasita olonda ng'ozeeyo ku kiri n'obeera selective mu mikwano. Tugambye nti osobola okubeera happy ate ng'oli single. Ogenda kubeera nga obulamu obutambuliramu nga tebukkalubirira, olina akaanako kamu bubiri nga muli basanyufu, you even have time okubeera ku baana bo mu ngeri endala, wabeera nga ku mwana n'obeera ku musajja, n'obeera ku baana n'obeera ku musajja. Kakati nakyo kikozese. You didn't have time to rest. Now kikozese. Bw'oli bozzeemu okudda mu kugusamba omupiira gw'obufumbo, then you'll go back. Ate olojja kuba musanyufu ng'ogamba nti ekiri nakifuna, nakyo n'okifuna fully in plenty. Now you're back to the life of okubeera omufumbo, kale nakyo kibeeremu. Enkya tugenda kujja ne part 3 of this. Nagambye weekend tugenda kubeera kutunuulira obulamu bw'okubeera single but happy. Kisoboka okubeera single but happy. Katusooke tumanye munaffe ono gwe tuteeka mu laabu yaffe bivaayo bitya kiwunzi kakitya. Thank you for watching. Thank you for being a good follower. Have you subscribed? Thank you. You've not? Please subscribe, and I remind you to every Monday to Friday tubeera mu Love Lab na kuyiga kuno. Saturday night, Sunday night, Friday night saa 3 tubeera mu live show nga tubeera mu love stories ez'abantu abalala. We have a love story this weekend. You don't need to miss this. Thank you so much, and just know I love you. I'll be right back after this. Dear customer, we are unable to process your call at this time. Please try again later. Press star 8 for one-time pass or star 9 for auto-renewal. Hello? Hello. Wanje? Brother Julius. Wanje sebo? Kirabika mu kikubo network tolina bulungi. Oba we nagambye nti kankukubire nkuba essimu eraga teyitamu mbalengera na kita. Ani ono? Ono bamuyita Moses. Moses? Moses tomumanyi. Moses owawa? Ngambye nti no Moses tomumanyi naye akumanyika akatonotono lwakuba bamutumye butumi. Nti noche? Woli tusobola okwogera bulungi kigozi? Ila katonzi okuyisa. Okay. Sorry, the number you have dialed is busy. Please try again later. Wanje sebo? Okay, nze nkomyewo wana kigozi. Yes sebo. Mbadde nkugamba nti nze ndi mubaka. Yes sebo. Era ne nkubuuza nti wooli oli comfortable okwogera. Tewali buzibu sebo, togere. Akasonga kali a bit sensitive. Kasonga kaki kakwata kuki? Kakwata ku mukwano gwo n'omuntu omu. Anti tekajwa. Anti osoose kumbuuza akasonga kakwata ku kino ensooka nkubulira ku kye kakwatako then tutandikira awo.
Kakati bwana Kigozi, Yes, sir. waliwo omwana ow'obuwala yanneesize n'anteekako mu busonga bwe katono. Era nkusaba obeere gentleman. Ensonga zino tuzikwasaganya. Yes, sir. Ekisooka njagala kukubuulira ebisembayo. Njagala ebisembayo bye mba nsooka okukubuulira. Omuwala ono Bamuyitaani. alindako nga sinaba nakubuulira linnya. Omuwala ono ayagala kumanya, ayagala kukakasa oba ddala Kigozi ali kkiriya mu byamugamba ebya laavu. Simutegeera nze anti muwala ki. Anti kyovudde owulira nti nkugamba nti ebisembayo bye nkugambye kanti kambye mba nsoosa. Kati ebisooka ate bye bino. Omuwala ono okukakasa nti omwagala, ate ye agamba nti sinze nina okubuulira erinnya lye, gw'olina okulimbuulira. Mbuuza otya? Omuwala ono agamba nti engeri gye njagala okukakasamu nti Kigozi anjagala, njagala yabambuulira erinnya. Kigozi akimanyi nti alina omuwala gw'ayagala, alina omuwala gwe boogera naye ku nsonga ez'omukwano. Kye saagala kwe kubanga ebigambo abiŋŋamba ng'abigamba n'abawala abalala, kye siriredde nze kubeeramu. Kati bw'oba okubidde Kigozi ng'omugambye nti mwagala nnyo n'obulamu bwange era saagala mufiirwa, omumbuulize muwala ki gwe twogerako wano? Nti ye kennyini agamba nti Kigozi yaba atubuulira muwala ki gwe twogerako wano mu story kati. N'obuzibu bwe nnina nze nga ndi single. Julius, Wanjisewo. ekyo kyekikkirizika olw'ensonga omuwala watuukira okuŋŋamba nkukubire. Watuuka okugamba onkubira essimu? Ye watuukira okuŋŋamba nkukubire essimu. Muba muyina bye mwogeddeko, muba muyinako kale kayinza okuba akatonotono ke mutambula naye nga yayagala kwongera kakasa nti ddala Kigozi bw'aba ngamba nti njagala okukakasa nti abitegeeza nga mbuulira erinnya. Kati bw'ngamba nti oli single oba nga ngamba nti nkubidde muntu mukyamu. Nze anti obuzibu bwe nnina nze ndi single bwe buzibu bwange kati simanyi ebisibitegeera. Kyogamba nkubidde muntu mukyamu. Muntu mukyamu nze ndi single. Oli mu kikuubo? Ndi mu kikuubo? Siri mu kikuubo. Naye ng'ogoberayo. Bayirayo bambi nze ndi single manyi? Kyakugamba ti sweet nkwagala, kumboyo gwayagalira ddala alibunaayira. Bw'okwagala olinga takwagala mumbeeme obanga nkuba etonya mu ddungu. Munnaffe mumuwulidde ne wemaliramu omuntu ng'oyo n'oteekamu time yo, n'oteekayo omutima gwo, n'omuyiro w'omubiri n'aba bw'atyo. Just confusion. It is better okubeera ne relationship neyiika than okubeera ne marriage neyiika. Bw'oba okaabakaaba asansa bagasiita weevulunge mu ttaka kimale kiggwe oyise emikono mu maaso ogambe nti muwonye. Bw'obanga osobola okuaccessinga KFC weeweemu bazita McDonald genda weetwaleko out ogambe nti ono muwonye. Si ngeri yakwekaza but reality omutegedde. So bwe bulamu bwe bubeerawo bwe butyo naye nga tukkiriza nti obulamu busigala bugenda mu maaso. Sister waffe ng'oyo oyinzamu amagezi ki? Leave a comment. Gayi ddala biri siriyasi asobola naye oyinza ogamba nti omuntu oyo amwagala. Leave a comment and I want to thank you for your time. Njagala okujjukiza nti kya nsonga nnyo okurecommendinga channel eno. We are soon hitting 10,000 subscribers. I am so proud of you. We love you so much. So ziko camera
Batali wali akweseza. Njagala okwagaliza obulamu obulungi. I love you so much and I wish the best okubanga byebijja mu bulamu bwo. Greetings to brother Anthony, greetings to Agnes, greetings to Tracy, greetings to Sharon, greetings to Sarah K, greetings to Eliam. Just know you guys, I love you so much. Atebe sogedde basumwe namwana nabala. Just know mbagala nnyo nyini ddala Mukama bampera omukisa ekyemusinga okwagala ng'ogamba nti I take it in Jesus' name, and we all say together in unison that